Ochali ne muzukuru akasujja mukwano gwange nkya yolunako olwebbalaza wakati mu kwongera okubanga twekenneenya. Ensonga mpitirivu ezibadde ggwe gy'otabadde zitugezaako okubanga tukuyambayambako okubanga tukubira tooki n'obeera nga bw'otyo ozekenneenya bulungi. Ebyo nga tumaze okubanga tubitegedde nsaasira obudde buno ate mmala okuba nti nkutwalako wali munda mu ggwanga erya Isirayiri ogezaako okubanga tukuba tooki mu basajja bakulu olunaku lwaleero. Bwe batyo nno abavuddeyo ne bongera okubanga batondawo poleesa eyo gye bagamba yeteekeddwa okubanga etwala musajja mukulu Benjamin Netanyahu. Ka nkutegeeze ggwe atugoberera nti pressure yeeyongedde ku musajja mukulu Netanyahu nga bano bagamba oyo ateekeddwa kisiraanyi okubanga bw'atyo atuviira ateekeddwa okubanga bw'atyo agenda tetumwetaagirako ddala gavumenti eteekeddwa okubanga bw'etyo eyiika. Eyaliko Prime Minister w'eggwanga lya Isirayiri bamuyita Ehud Olmert ono naye avuddeyo n'akkaatiriza ensonga eno era n'akakasa nti ali mu communication wamu n'ababbedde bangi mu gavumenti ya Netanyahu nga kawufube gwe baliko kati olunaku lwaleero wakusuula gavumenti y'omusajja kubanga balabira ddala nti gavumenti ya Netanyahu yeyongedde okubanga ebasiba mu lutalo olutalabika kuba na mikisa gya kuwangula wabula okujjako okwongera okuswaza obuswaza eggwanga erya Isirayiri. Ehud Olmert avuddeyo n'akolinga for the dissolution of the current government nti gavumenti yo nga yo yina okubanga eyiwibwa eteekeddwa okubanga eyuzibwayuzibwa ate yina makulu teyina kyetugamba. Kino nno kigoberedde emyezi mwenda egy'olutalo olutasiriikiriddeemu okwekubanga kw'amaanyi ddala mu lwannanda olw'e Gaza. Olmert n'atuuka okubanga akikkaatiriza n'agamba twetaaga agent need to end the war that has left both sides railing. Tuli mu lutalo olutambudde bwe lutyo oluviiriddeko enjuyi zombi okutandika okubanga zidda abadda buli omu waali kati kwegamba ali mu mbeera ey'okusabira obusabizi. Abasajja ba Hamas tusse bangi, Abafirisuuti bafudde bangi, naye ate naffe ab'eggwanga erya Isirayiri atufiiriddwa abajaasi bangi nnyo. Musajja mukulu nkubuulidde yaliko Prime Minister wa Isirayiri Ehud Olmert amanyiddwa okubeera vocal critic owa Netanyahu atuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange atuuka n'okwagala okubanga akaaba olwa government's lack of strategic planning. Abasajja tebalina kye batugamba b'olaba abo ba Netanyahu tebalina nteekateeka yonna kweggamba tebalina the decision making abilities bali ogwo omulaba atula bw'ati n'akanula amasuni nga talina kyategeera n'agamba they do not know what to do in the face of the ongoing war. Osanga omusajja Netanyahu ng'ekyamazima naye tamanyi ki ekigenda mu maaso yakugamba bugambi tusindiseyo amagye gakole kitamanye kweggamba tuli mu lutalo tutamanyi wa gye lulaga. Ehud Olmert agamba temusobola kubeera mu lutalo naye nga ababakulembedde mu nabo nga tebamanyi bintu wa gye biraga n'agamba kyannaku Hamas has managed to survive despite the prolonged fighting n'atuukuka na failure of the current administration to achieve its objectives. Tutuuka tutya okukuba emmundu okuva omwaka ogwayita paka leero Hamas ng'ekyasavaivinze kiba kitya ekyo mwali mukirabyewa basavaivinga batya okujjako obunafu bwennyini obwongera okuba nga bwolesebwa abasajja b'olaba bana bamanyiddwa nga ab'eggwanga erya Isirayiri baani ba Netanyahu kuno kuswala kwennyini Hamas ne surviving for all this long nga gwe Prime Minister w'eggwanga erya Isirayiri nga watusuubiza mulimu kw'ebyo oyagala okubanga owakivinga mu lutalo naye nga byonna tolina kyonna kyewatulaza okujjako ebizimbe by'okubye okujjako abantu b'osobodde okubanga otta tolina ky'otugamba kyonna musajja gwe kati Ehud Olmert tutegeddeko wakati mu kafu gwaliko okulaba nga apereza baministers ab'enjawulo era ssebo gye tufuna galaga mulimu abatandise okubanga bakwata obuufu obwa Ehud Olmert abasajja bakulu nga basabbaladde dda bagamba kiba kibi omusajja bw'atyo nno agende. Kankutegeeze nti ebyagenda okubyogera olwedde nga waliwo tension within the ruling coalition zituuse ku breaking point kubanga tulaba nga minisita w'obutebenkevu obwa Isirayiri Itamar Ben-Gvir n'olunaku olwajjo ku sandi yafu
yavuddeyo n'atiisatiisa to leave Netanyahu isolated if it's not included in crucial discussions about potential ceasefire. Ono agamba nti bulijjo omusajja oyo gwe bayita Netanyahu alina by'ateesateesa n'abahamasi nze bye sizikiririzaamu. Kati njagala ku mulundi guno ng'agenda okuteesa n'abasajja bahamasi anteeke ku delegation yaabo bagenda okubanga lwakiri basalawo ku biki ebikkaanyizibwako. Nku okuba akafaananyi nga minisita wa butebenkevu Itamari bin Gvir agezaako okubanga agamba mukama we bw'otanteeka kakiiko akasalawo ku biki ebikkaanyizibwako n'aba Hamas, gavumenti yo ngenda giyiwa, nze nange ngenda kukulekerera obeere wekka, nteeka kakiiko ako. Si bwe omuntu akutonderawo embeera nti oyagala tuyagala nina okuba kakiiko, oyagala tuyagala oba tonjagala kale ngamba nkulage. Kati Netanyahu ali mu kaseera akazibu ennyo ennyo ddala, kubanga ebyaddala katono bw'atamuleeta kakiiko aba ateekeddwa okugumira byonna ebigenda okubanga bikivaamu. Kyokka ate bw'amuteeka kakiiko kiba kyole obunafundi. Kati batiisatiisa mutiisetiise bamukanga kanga bukanzi kanzi naye n'atuuka okubanga bw'ati akiribira n'akola ekyo ssebo muyaye akyabeera amulagidde okubanga bw'atyo mukwano gwange nno akola. Kati awonno mukwano gwange otukyatuuse olunaku olwaleero, kati ekyo ng'omaze okubanga okitadde ku bbali, abasajja batunulira a potential ceasefire and prisoner exchange deal eyinza okukkaanyizibwako essaawa yonna wakati w'abasajja abaisirayiri n'abasajja abahamasi, naye nga ku biki isirayiri byegenda okubanga bwetyo yekkiriranyako nabyo, biki byegenda okubanga kugamba bwetyo esalawo neegamba tukkaanyizza ku bino ebyayagala Itamari bin Gvir abeere nga naye bw'atyo mukwano gwange abirimu. Kale nno neetaaga okutegeeza nti ensasage wakati mu basajja bano Netanyahu wamu ne yuwavu galanti is just one of many conflicts within the government. Nga we tugezaako okubanga tufuna kati amawulire lwakiri mukwano gwange agavaayo anti amajage gwanga erya Israeli wamu ne security establishment neyetaaga okutegeeza bali mu kupushinga for a resolution to the conflict, nti bannange tubeeko ne we tutuuka, kubanga lw'olutalo lufaanana okubanga luganye lutulabisa abasajja kugamba ekyamazima atwetaagamu ba preparation endala pana abasajja ngaate tulinganga bakubagana n'emisambu mizimu ejiwedde emirimu tukubagana ne bajjajja namuzinda. Gwakimanyi Netanyahu akiwe nti akubagana ne bajjajja namuzinda, agamba nti abahamasi lebeka abamu mayembe abamu si bantu nga jembe olowoleza kulikubira wano nga lisesetuka nga lidde ewalala, omanye jembe gwe tunyumye ku mayembe afaafagana na jembe linnamuzinda. Kwagamba kati bano bagamba basajja bakulu n'embeera gye tulimu twetaaga olutalo lusooke lusiriikirire, tusooke tubeere ng'obaoliawo tukkakkanako wansi tukole kye tutayagala kubanga tukola ekyoggezaako okubanga tutula ku mmeeza n'abasajja ba Hamas tubeeku bye tukkiriziganyako okulaba nti embeera esobola okubanga efunamuko obaoliawo mukwano gwange ku bugwerero. Naye taaga okubanga mukwano gwange nkutegeeza abatunuulizi bagamba time is running out for all sides involved, obudde nno buggwayo obw'okulaba nti enjuyi zonna zituuka okubaako kye zekkaanyako nga positive feedback yavudde mu basajja ba Hamas naddala ku ceasefire talks munnange ne potential prisoner exchange deal. Bino byongedde okuwa essuubi nti balina kye bayinza okubanga lwakiri batuukako omukono guteekebwa obaoliawo ku ndagaano egenda okubanga eyimiriza kye bayita eddwaniro. So bwe tutyo nno bwe tuli, abasajja bagamba ono tumukolere ekisiraani ateekeddwa okugenda ate oluteekeddwa okubanga lukoma.